kuyita uli oli omumpi yakuyita Katonda wange kijja mwana wange nga katwala wa nawalise no sagala tumanyira kagambe kagende kagalabe wanoma Rachel ako tuntu twampitira nze nyiza kwagala kufu tonda samira nawalise no tomanya anti ongonako kagambe nzije omwala jja n'obusungu akalagendo bamala bakazi basawo omusajja obumpite bawaga sebo obanga otuma omuntu okukwanira obanga muneki Mwana nganga kutongamba ki uli utya bulungi chebali gwani amanya ko ya tongamba ko oyagala nkubuliraga Sharoni Zemadrat nasuzana kutavani nawe mumuyande benja komedi mwakwa ngetusuliko fenna tuwireko fenna abasajja mwekazi wakane olwokuba mpadde mboyagala Wasikumule ngamba ki abakazi nga bandikwano kati ngono browni ekintu nga kiri eminyuma nange bazadde beeru nabo obasanga omwana nga mwakolaga bazadde benga abaddugavu omanya maama yali embali abakazi osabeyagala abakazi beyagala basaba okudaba bombi kibaza omukazi n'omukazi asondaba ne mukazi munne nebimye mukisana ne bagamba tubuza abasajja okibaza sonabala kyaliwo sikyangu pozi mukomera babamyallo osondaba nayo osondaba naye okimanya abasajja tosondaba abasajja banaabwe niwembanze nendogono kalekale nze bwe naba naawe ondaba nzega naye gwe basobola kulaba era badamu nga bayita balire ebino obogekweso naawe sigulaba lwaki mbaana abajasi tobuyo naye nga niwansisigabali osanga abakazi nga banaaba boka abakazi baba free era basaba nabaki ate omubiri gw'abakazi gugona ki Rachel, omwana Davis yeesaba bubi ekimanyi namukubidde essimu nga takwata kuna okozesa kamwero ndi wagireti ekakade kusabika wambutudde okitegera wanabakola abawala asa mukazi wange namutuka naye bakumasagala abasajja ali musajja asobola nabana munne nabamufuka muli muto kinoga mufuka amufuka oba ofuka boti bayingawo wamala yetuba tulimu linda katolosa mwali tugenderedde obuntu bwetufukamu buli bwebuba musajja kati nga kano kali mwalimu ne kano kali mwalimu owokusatu najja okimanya asooka liyindo lyafuye kanite lyakafukamu gatagala muliiza era omusanga afuka kati bwawuliramu nengajja abeera saiti none era atunuza eno naye olumuli ekigamba tunulira kulya amaaso gayisinganya omuzimu gujja lingiza ku muntu kumbe naye omuzimu gwe gumu bwalina oba kyekiriawo obolaba anakizo tukigendere okimanyi abantu nabateko wali bamusumba kayanja sande ewedde naye nategete awo kumirako senta obujulizi bwawo nategete nti kayanja alina abagagga nidekagale kiri ku makyaki amakyaki gonna konna waliwo nabaana basalira ku fanero fanero ebugogo abaana basalira obujulizi bwawe bwanjawulo omwana obujulizi bwasanga wakayanja bwanjawulo ewakakande bwanjawulo obujulizi bwanjawulo oba lwaki kati abaana bafanero Hallelujah, church. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, at this time, we are going to go.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ladies and gentlemen, at this time, let's welcome this time of we are going to give the testimony. Ladies and gentlemen, at this time, we are going to give the testimony. The first testimony. Praise Jesus. I want to thank the Almighty. Last week I was very broke. I got my mom. I found myself. But guess what? I'll never disappoint the Almighty. I love you, Jesus Christ. I love you, my God. One act called me. It was at the gates. Brought me 1.5 million. I was very broke. Ladies and gentlemen, praise God. Praise God. I want to thank God. After my studies, I bought a new car. It is UBT stock. I don't know the numbers. Thank you, praise God. I was a
musajja fuuka omukiga wa alias kumbe yewe ngulu muganda wawe wagala ennyingi bwekyo kyokka ekinyuma eyabuyita bebi mpita bebi wabala bakazi muli babi bebi wandi ezo sente era nawe tosuka nnyo osonyiwa mukama wawe nange wagisamu eggali jjukira badde nesasusa enatusaaga n'abasirikale mulina obusungu bababagala otamira era mutego tekuliyadde emmeza bannanga abasirikale batudde balukawawe wagalubindi tebagala nnyo bave ku mulamu seeka mulamu kati abagezi abo bagezi omuntu tibanatugamba bwofa kyobadde okola essaawa zakati n'okutuka wekapapa eri muggulu bwekiba omwoyo wegugendera kyobadde okola oba obadde ovuga mmotoka n'ofuna kajo bwoti ogenda mukulu bwoti bwogenda obadde ali muloozi n'okaputu bwogenda kati otuuke ewa katonda ewa katonda abantu bajja banjawulo nze katonda amamwanyi katonda alina okunyoma okwogera naye nze katonda jangu nze katonda lwaki nze katonda siru nsonga katonda omuyita musiru lwasi katonda abeera mu ggulu era tokimanya abeera mu ggulu lwaki alina olaba uganda alabe jamaica alabe mwami maama balioera katonda omenga olaba kamuusi wokka yabadde ewabigere n'abalaba ose nze katonda jangu oyo yali mukyoli mu poliisi yatta banne what is your name? Akelo. Okelo. Boniface. Why are you here? I'm dead. I killed myself. You killed yourself, why? I fought this man with my wife. Which man? This one.